Uganda mbaniriza nembebaza kubanga mutagase ka ku conversation. It's a Sunday jusinzira kubera ngo tulaba mwe bali nyimwe bali ledala banga libade gwanvu ngatibera program ku Sunday nga seduga tuvuga tujawa na teka wali ateka wana teka wali utugenze okumala ko week nga buli omwafunye side mu seduge biri abiri mugumu nenga nyongera okubebaza mikwano mwe bali nyimwe bali ledala okwagala seduge biri abiri mugumu jusinzira kubera ngo tulaba mwebale nyo mwebale dalanze sentongo Frederick Lugomvu na kulwa Sunday tuje gaman tuli mwezi mupya gwa December twagenda ku program ya Sunday ndoza yene sose mu mwezi gwa December kubanga Sunday ziwedde zonna tubade tuli so up and down nenga njagala kubebaza mwebali nyo mwebali de dala abali mu bitundu bya Uganda byenja wolona abali wabweru wa Uganda abantu kwabenja wola badaga tumami Lugomvu kakate Sunday tukoze tucha no mbadde siti mbera bide na yeyo lokuba nti mbadde wano wanetagisa ne wali wanetagisa na yenka kasanti oboli atugenda kuda mu tchivuge ngaba kino kubanga kivugwa na yenga muulira mutya vibe ya seduge biri abiri mugumu simanyina kumanya ntibanye ti buli omuyafunye oruda buli omwayi nagwa wagira buli magantenze gundi oliyo wenda kuzo mwezi wezi gwa wagira na yenga bwechito bwechitambula wiki bwechito bwetambude kuva ku Monday lutata nikange na kuzo mwezi mukaga tuwakomekereza ku lwoku tano olwa wiki eno yenyini abambagambe eno obawe wedde abamu Sunday bajibalanga olunaku olupya mu wiki mpo bwetuchibala mu luzungu na yeze fe wano tumanyi nti olwo musanvu olwo kusoka ye Monday kakati ate ngamba oti anti Monday luba lwa kubiri mu luzungu naye nawe byona mu byona twa ku lockdown twa umude katugenda kudamu ate ku Monday lwe tugenda okubanga tukomawo tumaza kabanga ngate twogera binji ebindi ku mutima binji bibali ku mutima binji ebinyiga binji ebibanyiga binji byempita mu binji bye muyita ebisomoza bibera binji mu bulambu ensene bisere bisingamba gamanti osobola okwetuga singolo wazanti choita mugowe kachitamu. Mubulambu enseno nchipagamba nyonti osobola okwejambula mu bwenseno. Singolo wazanti embera joli mugwa soso kujiberamu. Na yoru na kuruna jukira nti walwe yali aiseko mumbera joitamu. Ogenda kuguma. Nja kusasira mwena. Aba ine embera jomu itamu ngeba somoza. Ngeba nyigiriza nchimanyi nti mulibanji. Aba liridua mwenkwe. Aba li mumbere ganti tiyandi badegundi. Tewali chiruma. Ngo gama teyandi badde gundi. Mubulamu bw'ensene ekimu ku bintu eby'ekitiibwa. Ebimu ku bintu eby'obuganzi. Ebimu ku bintu eby'essanyu. Kwe kuba ng'olina abantu abasobola okukwesiga. Naye ofubanga nnyo omuntu akwesize obutasanya obwesige bw'akulinamu. Ne bw'abeeranga mwagalwa wo, ne bw'abeeranga mukwano gwo, ne bw'abeeranga boyfriend wo, ne bw'abeeranga girlfriend wo, ne bw'abeeranga husband oba wife oba fiance oba ani. Waluwe ebintu ebikolebwa olw'obwesige. Bitandikira mu kisenge ne mu bulamu obwa bulijjo. Naye omuntu buli kyakola ng'akikoze lwa bwesige bw'akulinamu. N'agamba nti kino sandikikoze gy'oli. Naye olw'okuba nkwesiga tosobola kundyamu lukwe. Olw'okuba nkwesiga tosobola kunnimba. Olw'okuba nkwesiga tosobola kunjaya. Olw'okuba nkwesiga tosobola kunfera fubanga nnyo. Wakiri ofirwe ky'olina naye okuuma obwesige obwo. Obwesimbu kintu kikulu. Togenda kufuna sente nga toli mwesimbu. Togenda kukyusa mbeera nga toli mwesimbu. Togenda kufuna bakwesiga nga toli mwesimbu. Naye obutaba na bwesimbu kiva mu kululunkana, okuwanka wanka, okuyagga. Simanyi. Mu bulamu bw'enseno. Ofubanga nnyo okubangayo n'abantu basatu bana bataano abasobola okusekendinga nga baga nti oyagala kino nti laba mwami Lugomvu. Tulina ky'osobola kukola ky'amaanyi naye okkira ku makya okubanga lwaga nti laba mwami Lugomvu. Naye waliwo abantu nga onoonya asobola omusekendinga nti laba gundi tajja kuswaza. Kubanga byetandikirako okusekendinga abantu. Kwe kuba nti nkusekendinga tonswaze. Omuntu anneesiga nsobola mukwesigisa. Binji. Naye byonna mu byonna. Bwe bulamu bwe tuyitamu. Bwe bulamu bw'enseno. Tuwankawanka. Tululunkana. Tuyagga. Mu bulamu bw'enseno tuyina endowooza egamba nti ndyalwalira enkya simanyi oba nnaalya.
Mubulambu enseno tuwe nendo uze ganti, nchifunyiru wa liroku wankwa kule, encha sinja kufuna. Tulemeo kube irangaba na akira kumachia, nano gemanyi, nano ganechi kaga, nakatabi nakamenya. Atenga bibantu betu singo kubana bo. Tuina abantu nga akulia kuruwa liro. Ngaria naminya netabi nomu landira na ya gala aguliremu. Kubanga takiri zanti nencha anaria. Bubango mchala wa waka, ruacho mfira koto ukoku mtu wala kuuzi. Nga uwo. Tetuli ya chifiriza. Mubulamu wenseno tujemu mbira ya chifiriza. Ndaba ngenda. Na hivyo namu vyo na echire sebi ziwebio. Echire saba ntuwa basinga okululunkana. Abantu banji bandiba debarunji. Na hivyo abatuwa magezi. Wafumbirwa musajja mukwano gwa gamba ati anti mukure. Atamufumbirwa. Uyo ego chari kwebio gwori musiru wa musajja mukure. Musajja bwana kuvamu. Ebyo bikomi yao. Mukwano kutagenda kuwasa. Bino mbirabye wanji. Kumiri mbirabye. Abatu sigula tebatugula. Wanobabi tuga manti, ee, wafuno umurimo, ofunyo umurimo. Olina ganti, oyo musajja, wandi wado mbaka tinga tanabu, katoku muka kwe kutia. Wandi wado mbaka tinga tanabu, kamubeka tinga tanabu kuswala. Walu waba ntuka matambu za kampani, natuka na ganti, omusajja yoyo ntambu dena ye banga. Kekasira nduza mkwase kampani na sobolo jitambuza. Na yuri ya gama anti wandi wado mbaka tinga tanabuka. Agamba wandi wado mbaka tinga tanabuka. Ebi wibi mwere tido kubanga ye tewali ya mwesiga. Kubanga mwenawa musembeza azababa. Katinawo ya galomu fanane. Wandi wado mbaka tinga tanabuka. Mwja gamba luwachi njogira bino. Na yaba antubanji mwita mumbira ye mu. Abantuwe mwesiga. Abantuwe mwesiga antiguni nsuhu. Atibi batuba. Kubanga tuina abatu wa magezi. Nze njagala nkubulire. Tulikera kumacha nofera gofezi na atamanya. Tulikera kumacha nofera gofezi na atamanya. Tulikera kumacha nokurupanya gokurupanyiza na atamanya. Tulikera kumacha nokuba diru gokubye diru na atamanya. Niru wachi tutambulira mu diru. Lwaki tutambulira mu mbeera yandi yalwalira enkya ngenda. Omuntu gobba olwaleero. Tosuubira nti enkya ogenda mubba. Omubba olwa mande. Kulwokubiri. Omubbe kulwokusatu. Omubbe kulwokuna. Omubbe kulwokutaano. Omubbe kulwomukaaga. Omubbe kusande nedda. Ojja mubba olwaleero fine. Omubbe kulwokubiri. Abeere ng'atambula kulwokusatu nga ky'omubbidde mwakizuule. Na ye kibuuzo ekiriwo nti ogenda kusigala otya integrity saasoma nnyo naye ako nkamanyi integrity singa twezimba mu embeera y'abanandaba batya singa twezimba mu embeera nti naye bw'antegeera singa twezimba mu embeera nti naye bw'amanya n'alabika ntya maaso ge. Obulamu bujja kutwanguyira. Naye twavaamu embeera y'abanandaba batya, twavaamu embeera ya singa kimanyikwa, bino ebintu byangu. Singa weezimbamu nti bajja kuntegeera, era bangi bajja kugamba nti gw'oli musiru, sigala ng'oli musiru, baabagezi bagende mu maaso. Nze ne nfuna oyo, osooka n'omukubakaawo nga tannaba kubuuka. Naye ekibuuzo ekiriwo nti akubalira nga bw'osooka n'omukubakaawo nga tannabuuka ye bonna bazzaako bakikyalaga. Waliwo omusajja si mukwano gwange, sijagaa nti mukwano gwange. Waliwo omusajja yali ayogera, waliwo ssente ezaali zibalwa. Naka ssente balirwa munno, nga ssente nnyingi. Nenga naye omusajja tumwesiga, bwabanga ne bwe zibanga zibuzeeko asobola oludiga, lekale n'abala ssente. Mu kumaliriza byenalaga nti, nze salaba ko mukazi nali muguza ttaka kapoloti wange eyo ne muyitamu emitwalo 8 ngenda okubalanga muyisemu 8 ne mubuuza n'ozimuddiza nanga nti
era bwatyo alimu akasozo kali akamanyi simanyi okusoza naka nga kayitamu nenzimudiza ndi musiru era nayo waliwaga nti sobola zimudiza oswala teyazimudiza naye namubuuza ekibuuzo ekyaddako oluvannyuma lw'ebbanga lyonna nti ewabadde otugamba ekinaana ekinaana wakolamu ki nti ate ki ne bwe babanga abaana bababanja school fees tolyazanga amaanya ne mugambe nga mukwano mwayiseemu ssente zo kubanga ekyo ekinaana wadde bababanja ogenda kisasula si kye kigenda obamazaako university teyazimudiza naye yabba ekinaana paka kati bwali gwe yabba ekinaana yazimba kalina eyabba ekinaana n'atakizzayo paka kati bwali gwe yabba ekinaana yazimba kalina simanyi batutegera waliwo simanyi oba kaali kakodyo oba kyali waliwo omukyala yali agula poloti kuzine za lunga ez'obukadde 10 recently bw'aleeta sente mwali muyise mwaka kadde k'ensimbi za Uganda kalamba ngenda okubalanga mu bando y'obukadde obutaano muyise mwaka kadde kamu nga buli obukadde mukaaga n'enziddamu paka nga naye sente zino ziyise ziri obukadde mukaaga kyava ngamba yes pasta yazimpadde naye nga kwadde kuyina okuvaako akamu nga nyina gye nkatwala naye njagala ombuulire ng'omusajja wa Katonda yatumye omwana ono ajje tamanyi tebamanyi nnyo yatumye omwana ono ajje watyanga akakadde kano nkeezibika ne bwe nandibadde nga nkeezibise mu bukyamu watyanga nkeezibika kitegeeza nti byonna bye nkoze ebirungi byonna bye nkoze bisaanyiziddwa wakakadde akamu obuntu obutono buleme kusaanyawo birungi bye tuli enjawulo etwemazaamu ya mitwalo 2-3 olinaga nti ndya ku mulimo gwange neva eyo njogera ya kyavera ya kisiru etagaggawaza omulimo gwe tebaguliyaako na njawulo omulimo gwe baguliyaako n'amazima gw'obadde okolera n'akusembeza kubanga obadde omukolera bulungi nakwata akakadde kaabwe n'enkabaddiza kubanga kaali kayiseemu naye oli eyali abatumye baali bajjaga nti mwayiseemu akakadde si ye yekka bano bennyini bajja basatu nga baga nti akakadde kaasigaddemu pasita abo bonna bagenda okunyumya emboozi era nga baga nti abantu b'ennaku zino bamanyi era tasobola kukabaddiza temuba mukambuwalira temuba kumujjukiza by'ebigambo ebiddeera integrity yo integrity yo njagala bagamba nti tukolerere erinnya kolerere erinnya nga waliwo abantu abasobola okusekendinga kolerere erinnya nga waliwo abantu abasobola okuwakanira kolerere erinnya nga waliwo abantu abasobola ganti gundi nedda kolerere erinnya nga waliwo abantu abasobola okujena baga nti omuntu oyo mwesiga tasobola kubanga yakoze kino n'ebyo natubyerabira netuyayana netuyaga n'abatuwa amagezi ne bagatuwa oyo kati k'omuliko mubbe mubbe nga tannabuuka ani agambye ensi ewedde mu nnyo onoonya omuntu gwe weesiga n'akubula nga n'ennyoka akuzaala akubba omwana yasindika busindisi ssente ezattaka nyina n'ajjako essimu nyina amuzaala n'ajjako essimu ng'olinga agamba nti mudde mukulabagana omuntu buli lw'olikola ng'ekintu nga kikulumiriza buli kintu ky'okola nga toyagala bamanye nti okikola bwe baba nga waliwo osobola okireka kireke bw'obanga olina b'osobola okyesonyiwa kyesonyiwe kubanga buli ky'okola ekikyamu balimanya buli gw'okola ekikyamu alimanya buli gw'obba alimanya buli gw'ofera alimanya tosobola kufera mwaka na mwaka ne batakumanya tosobola kubba mwaka na mwaka ne batakumanya naye ekibuuzo ekiriwo nti oluvannyuma lwa byonna ogenda kulabika otya ekintu ky'otasobola kunnyonnyolera
ng'okunnyonnyolera palapalanya bupalapalanya kya bulabe nnyo. Ng'oyagala okufuna emirembe tumalako omwaka 2021, nkusaba ekintu kimu olutalo lw'oba olina buli muntu akubanja ne bw'onaasigala nga tolina, lwanoosasula amabanja buli gwa olina akubanja. N'oyo atasuubira nti osobola omusasula tufuba okulaba ng'omusasula. Tukola amannya gano tugakuume gagenda tuwa bye twetaaga. Gayinza obutatugaggawaza naye gali gaggawaza abaana baffe. Nze nsaba nti muyinza obutampa kye mumpadde. Naye bwe ndikadde wanenvawo abaana bange aligamba nti ndi muwala wa Lugonvu, ndi mutabani wa Lugonvu. Lugonvu aliwa nti oli owa Lugonvizi Show. Oh, mwami oyo mujjukidde. Nga we naguza ploti y'obukadde 10 kati wa bukadde 10 wasawo na kalina olisenza omwana wange. Naye watyanga nkubye, watyanga nkufeze, watya bino mbyogera biva ku mutima. Ebitumalamu bitumaliramu bwerere. Embeera y'ensi tuvugira bwerere, twemaliramu bwerere, ebitwemazaamu bitwemalizaamu bwerere. Tewali ssente nzibe eyala, kubanga buli kaseera tubeera n'ebyetaago. Njagala ombuulire ssente ze wafera wiiki ewedde ziriwa? Teziriwo. Naye ate gwe wafera alina, era noddayo n'omufera, noddayo n'omufera. Oba sende za mwana wakyo n'azikuwa n'ozirya ne ziggwawo. Noddamu n'otumya n'olya ne ziggwawo. Noddamu n'otumya n'olya ne ziggwawo. Noddamu n'otumya n'olya ne ziggwawo ziggwawo. Ekitegeeza tulina ky'okoze, mu lwaki tokyusa? Ekintu ekitakutwala mu maaso kikwemazaamu kitya? Era abantu balina endowooza nti ogaggawala olina kumala kubaddiirwa, ani yagamba nedda? Obwesimbu butugulira wenziji. Obwesigwa butugulira wenziji. Ebintu bye tutuseko tubituseko kubanga abantu batusekendinga. Nze abantu bangi benfunagaga nti sikumanyi. Naye gundi yangambye nkwesige. N'olina kuya nti nkuweereza omuntu tonswaza. Kyokka n'ono gw'okoze kunaga nti nali simumanyi. Naye yankolera bulungi. N'oli najja naga nti mbadde sikumanyi gundi nga chaini eyo yetuzimba. Naye gwe buli kaseera ng'ovunja buvunja vunja buvunja ovunja buvunja ekiguddemu ekimu ku bitusumbuwa be batuwa amagezi. Abantu b'otambula nabo, abantu b'oyogera nabo, abantu abakuwa amagezi balina ebirowoozo byemu naawe by'olina. Endaba gye balaba ebintu yemu naawe gy'olabamu ebintu ebyo. Wafumbirwa naye abantu abakwetolodde bagamba nti omwami mubbe, omusajja kiine ssente, lwaki tekigulire mmotoka? Gw'okyali ku ebyo kijjeko z'okijjako nga bukyali, bw'otakijjako kati kijja kwekyusa. Si yamufumbirwa, yazijje ku bbaawe. Ofunye omulimu mu kampani abakwetolodde bagamba nti gibbe nga bukyali, ye nga bwe yabba eriwa n'atandikawo eyiye. Agamba mubbe akyali kagaali. Naye gw'olengera ali ku mmotoka oli ku piki, lwaki otambula n'ali ku mmotoka n'oli kuli owakagaali nawe n'osobola okudda ku mmotoka? Tumubbe. Abatuwa amagezi batutomeza, abatuwa amagezi batuziika. Twandibadde balungi naye tuwuliriza abaagala okufuna amangu. Oyo akuwa amagezi omanyi lwaki omusinga? Tewali muntu akusinga agenda kugamba nti oyo mubbe. Abasinga abatugamba mubbe tuba tubasinga. Naye omanyi lwaki okyamusinga? Kubanga atambulidde muka mubbe. Nze nkugambye tolina muntu gw'ogenda kubba mmande tusanda aleme kumanya. Naye ekibuuzo ekiriwo nti onaalabika otya maaso ge nga gw'obadde okuba ku mutwe ategedde? Ensonyi ezo abantu bangi ate ebiseera ebisinga onaga nti nga mbadde ndowooza kukola kino ate waakoledde kino. Abakazi babakwata nga basoobya emikono naga nti
kale wemba dentekira tekira okumwanjula okugenda okunyanjula labate wakoledde bino nga wukoledde ensobi omusajja wabadde akakkanidde omutima nga ganti kanzikiriza nyanjule ng'ekirabo mmotoka kakati ate gwobba kyebaga nti okoye banyaga kyabulabe nnyo bye bintu bye tuzze tulaba mu katabo kano ak'obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza kibi kibi naye byonna bituzzaayo osabanga nnyo mukama n'akuteeka mu leve bibwa okusinga okuteeka mu leve bba osabanga nnyo mukama n'akuteeka mu leve eferebwa okusinga okussa mu leve efera osabanga nnyo mukama n'akussa mu leve erimbibwa okusinga okussa mu leve erimba okusabanga nnyo mukama n'akussa mu leve evugibwa okusinga okussa mu leve evuga tulabe wetwakoma wetwakoma programu y'olwaliro kanjikomi wano sande jja tujja kusoma akatabo kano sande jja tujja kusoma akatabo kano naye ng'oyagala okufuna emirembe ng'oyagala okufuna enkulaakulana ng'oyagala okulaba obulamu bw'ensi eno buli muntu gw'olaba ng'akusingako oba buli muntu gw'olaba ng'atambulira mu kirooto kyo tonoonya mukwakkula abo abagamba nti mukwakkule mwawukanya ebirooto sigenda soma katabo kano tujja kasoma sande jja munansonyiwa tujja kasoma ku sande jja maama oba omwana wo maama azaala omwana oba omwana wo otuuke n'okuddala ogambe nti kaakati bwe tunaafa tewagenda kukolerera ffe omwana amaze emyaka esatu obusente bwonna obuvunja buvunje wagenda kukolerera ffe tewagenda kukolerera ffe naye ye anaabeera ku ddi n'akake mutandisewo kampani abakuwa amagezi baga nti oyo yatula ne gundi amuggyeko kaki amuggyeko kaki ekikulu mu byonna magezi buli lw'olisemberera omuntu akusinga n'olowooza kumuggyako ssente ogenze ojja kumbuuza nti muggyeko ki muggyeko magezi okole ezizo buli lw'olisemberera omuntu akuli waggulu n'onoonya kumuggyako ssente osembye muggyeko magezi osobole okukola ezizo mbagaliza ekiro ekirungi ne ssedduge olunaku olw'enkya tugenda kuddamu twefumiitirize buli ayina amubanja musasule nga bakubanja sasula bw'oba olina obusobozi osigale nga tolina naye nga tolina akubanja ogenda tambulira mu bulamu obw'okweyagala obulamu obutali bwa kwekweka ke kaseera nga tumalako mwaka 2021 okyuke oleme kubeera oli ke kaseera nga tumalako omwaka 2021 okyuke oleme kubeera ng'abo obeere ggwe ate ng'osobola okubeera ggwe kyekigenda okukyusa obulamu bwo abantu kyangu okwesiga naye singa bakuggyamu obwesige omuntu akuggyemu obwesige okuddamu okussamu obwesige bwe kitwala emyaka mingi ne bw'oli mugamba nti nakyuka kiyinza okuba ekizibu okuddamu okwesiga firwanga buli kimu tofiirwanga linnya firwanga buli kimu tofiirwanga reputation yo firwanga buli kimu n'ensimbi ziggwewo n'obugagga buggwewo ne famiry eggwewo na buli kimu naye erinnya lyo erinnya lyo kolereranga nnyo nga waliwo omuntu asobola okusekendinga nga tali mu nkeka nti eyoka omutuuseeko ajja kukolera kya bulumi nnyo omuntu okeera ku makya n'akuba essimu naye omuntu ogwo wampa simutegeera musule bulungi